Mbuza bubuza, buno bwe bayita obugwagwa, obuwumba tutu, obusiru, obutategeera cheche. Lwaki? Samantha saawa eno, omusajja amugudde akataka wamala. Amumatiza. Weegendereze nnyo omuntu akumatiza. Mu butuufu, omuntu akuwa amagezi ag'okuva mu bufumbo bwo, I don't think you could consider that person as a friend. Kubanga, omuntu yana ina waba kupulaningira okujja mu kirooto kyo, oyo omuntu waba mukyamu, omuntu yana yenna bw'ateera kumakya n'akupulaningira nti va mu bufumbo, moreover, jangu ewange, ate ng'oli mu bizibu. Nze ndowooza omuntu bw'atyo oba olina omwewala ennyo. Lwakuba tugenda tukola ensobi be bantu be twesiga. Be omuntu akuwa ekirowoozo ky'okubeera w'oyagala oba ky'oyagala okuwulira nga kyakugamba. Omuntu atakugamba ky'oteekeddwa kuwulira, oyo abeera muzibu. Saawa eno, you don't expect Wamala okugamba Samantha amazima nti ky'okola kikyamu. Wabula, Samantha saawa eno ayagala Wamala lwa nsonga Wamala amugamba ebyo by'ayagala okuwulira. Naye ng'ebigambo Wamala by'amugamba amazima geetaagisa bigenda kuba nga bimusuula mu katyabaga. Kye kye tugamba nti agenda duggulamu obulamu lwa nsonga tagenda kuba na kyasigaza. Eyamwalula esiridde. Tagenda kuba na kyakya tugamba, tagenda kuba na kyayongerako, takyalina lugendo lwa nsonga omusajja ye yamumaze. Oba ofuna bulungi, n'olwekyo weegendereze nnyo omuntu ze ky'obalaba, I don't believe in two people, banjuwadde omuliro. Kati ku myaka gya Samantha, mu butuufu ye Wamala mutuufu to destroy obulamu bwa Samantha. Kubanga when you look at Wamala bulango, he's a destroyer. Wamala destroyer. Obofu na brojika, to make matters worse, Samantha ya destroying obwa mune boli maro kuba bakubbe nawe. Kyekiseera Samantha atandika okuloza ku maziga ge yayisaamu abantu. I think the easiest way could be quitting. Kati ekiruma Samantha kyekiriwa, senga Samantha akera kumajana agamba saawa eno to quit. Olwa abika minze na ferio, abika minze feria. Obofu na brojika. Kitegeeza bye yalwanirira abatafunyeemu. Naye ndowooza bulijjo kye nkugamba nti ebibbe tebyala. Ekyokubiri, amaziga goleka ng'abantu bakaaba, believe it or not, gagenda kulondoola. Ne bw'oligenda wa you'll never have peace. Kati bye bizibu Samantha byalimu olunaku lwaleero. Wano we njagala okusabira nti subscribe nga like nga comment nga ye Wamala amugambye jangu ewange tupowemuko ate omale okurefresh nga olwo olyoka atodde ye w'oli nga Wamala ye amaze okwebegerako akayimba ka paraso bega wano kye kiseera Samantha atuproving. Omanyi weewalanga nnyo okkola ensobi ng'oli mu excitement moments zo. Laba kati laba olunnabe ayagala genda kumupiica, kumbe eno waliwo se mupiicuulo. Bigenda kugwerawa, tulinze kugwa kwa Samantha.